gubo bwavu mwagatali konfufu mu kitundu kya fechi ne kyokusatu ngira kye kikomerera yo mu mbozi ya mwami male nga tutotolera wasobodo gubo bwavu nga ita mukulima obutunda olwalero naffe abalina ettaka ettono katubireko ku bukodyo bwe tuyinza okweyambisa okufuna ensimbi ennyingi mu butunda ne tugobera ddala obwavu mu maka gaffe. Nga bwe yatutegeeza wiiki ewedde, bw'otandika n'ekitundu kya eka oba ojja kusimbamu ebikolo 40 nga buli kimu kyesudde futi 5 okuva ku kinnaakyo. Buli luvannyuma lwa nnaku 10 tuteekwa okufuuyirako eddagala erigoba obuwuka n'okutangira endwadde eziyinza ate okutaataaganya enkula y'obutunda bwaffe n'ofiirwa omutiti gwonna ogw'ensimbi. Agamba nti era kyetaagisa nnyo n'okukuuma ennimiro nga teriimu nzigotta oba ebisiikirize ebiyitiridde kubanga nabyo biyinza okulobera obutunda bwaffe okukula obulungi. Butunda bwetaaga okuba nga bwota omusana. Bwe bwota omusana gye bweyongera okubala. Bwe bibaamu ebisiikirize by'emiti waggulu katandika okulumbibwa endwadde. Era bw'okozesa emituba ng'egyo gimera olina ogenda ng'ogisalira. Giba nga givaako amatabi. Naye onagisalira mu biseera eby'enkuba. Bw'ogisalira mu biseera eby'omusana gukala. Bw'oba olina obusobozi, enkola ey'okufukirira gikozese kikuyambe okusigala ng'olima ekiseera kyonna ne bwe kiba nga kyappereketa wa musana obutunda. Buba bujja kusigala nga busa bulungi kyokka ng'ate ababulina batono gw'oma n'olyoka weegazaanyiza mu katale n'oyoola ensimbi empitirivu. Mu bbanga lya myezi 3 okuva luwa busimba obutunda obw'ekika kino buba butandise okwengera wamma ggwe n'otandika okwefunira ensimbi eza buli wiiki okumalira ddala emyaka 6 oba 7 beddu afuyiika buli wiiki ng'oggyamu ensawo 2 oba 3 ensawo ya Katonda egula wakati w'5-6 biba bugudde ebbeeyi bukwa 3 kati akatunda kanoobanga ko kennyini kasobola okwerabira mu myezi 3 ng'ate naawe bw'ofissa ssente z'osobola okuteeka ku akawunti. Agamba nti bw'ogenda okuŋŋaanya amagoba ago osobolera ddala bulungi okuweza ssente ezigula ettaka eddala n'ogaziya ennimiro yo. Ate nno kyandibadde kirungi buli mulimi naayiga okweyongera endokwaze ez'omutindo neyewala okusaasaanya ensimbi ate ng'azizza mu kugula ensigo buli lwayagala okugaziya omusiri. Abaagala okuyiga agamba nimwetegefu okubayigiriza ate abo abatasobola kufuna budde kuyiga n'okweyongera endokwa ajja kuzibakolera azibaguze ku muwendo omusaamusaamu. Olwo ffenna tukwasize wamu mu lutalo olw'okwegobako obwavu anti omuntu alya n'oli alya yemmere egenda. Oli alina amagezi ng'agange asobola okugagabira ku banne babe nga nabo basobola okufuna ssente tusobole okugoba obwavu mu bannaffe tusobole okugoba ababbi abasobola okutulumbagana okutubba. Guba obwavu mwagataliiko nfuufu.